ورش بيتا كتاب التوحيد كتاب شو قول الله مريمو مريان قويتا باب من سب الدهر فقد آذى الله ومريان قوغيرا كمون تواف مومواكا إرابا نيزيزا الله wewe unyogamba nti kulike elia katuguonye byadda nene bya bisanga wo sallallahu alaihi wasallam nabi wera sibirungi era sibya banadini okuliso omuntu omwaka omoza yoza happy new year kullu am wa antum bi khair ibi sibya bantu basomi badini lwacho omuntu avuma omwaka ekiteetera omuntu avuma omwaka kiri eki bizibu byafuniddemu omwaka ogwo bwe bansibira nze nali simanyina bwavu bwe buluma omwaka ogwo lwanuma nze nali simanyina kukufiirwa kiki kyebaita okufiirwa omwaka ogwo nenfiirwa kitange nze nali omwaka tegulina kakwate ne Allah byaggerera buli wovuma omwaka olw'ebizibu by'ogusangiddemu oba ovuma Allah direct kubanga omwaka sigwe gugera emisibe egikkuba omwaka sigwe gugera gwe gugereka emisibe egikkuba n'ebirungi by'ofuna gwe tegubirima gwe gutambula byago kiba kitegeeza Allah abigera gw'oliho oba weekulisa Allah mbadde simuno nkulika Allah omwaka ogwo oba weekulisa kubanga omwaka tegukumanyi nakumanya gwe gwegutambula byago minsi 12 January February nga bigwa wali nga tweyongerayo emisibe egibeeramu Allah yagisetinga buli wogamba nti mbonemboledde nnyo omwaka ogubadde mubi Allah yabadde omubi ebigo byetugenda twesima tula nabyo ng'omwaka guweddeko biyinza tuzaalira kalunsambulira byakwegendereza wabakubayo eneisa ngerimu ebirungi olw'okugwako kw'omwaka n'okuyingira omupya nga ebakubanga gyeri yandibadde agitugamba Allah waffe naye teriyo era tebirina makulu wabakubayo neisa nga nungi yandibadde agikola Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam naye teri era bandi badde balipootinga wano twali tumalako omwaka nabi ne bamulaba nga akola kino nekino nekino wano twali tuyingira mwaka mupya ne bamulaba nga akola ABCD teri naye saagala olwo.